Kali, amujire bali, nsubira muri bulungi, obulamu gamba ki, Rose Construction zekula kuja kuzimba zero musanvu nena munana kinana munya, nsanvu mchenda mutano, connectinga nabo, mwogere ku nsonga z'okuzimba, wapulo ttiimu gye tugere ne Facebook yange, yawaswa Emmanuel, sinikako message ku page twogere bisingakamu. Tulabe kiddako. Kakati, waliwo agenda tegeddeko agave Saudi Arabia, bangambye nti abaana bonna ababadde ku deportation centers, abaana 300. Saudi Arabia confirming ze batike kunyonyi. Buli kiza abadde ku deportation center, bano banatuka muju, mbeera ya Ghana, mbadde mulwadde, buli omu n'embeera mubadde kasoba ng'obadde ku deportation center, nga waza musango, waza biki olyo illegal, ensi wajinga toli mateeka, Saudi nekwata, baba tisse ne bagamba mudde wamwe. Kino nno kibadde okuzimba okuba nga gavumenti ya Saudi ebadde teesa ne gavumenti ya Uganda, nga babagamba mukwate abaana bamwe mubazeeyo Uganda. Nenga government echawuza ate kino ate kirimala nini mitendera kino tusoka tuteka bichi nga Saudi nenyiga nebawe nyonyi for free oba ina passport oba tolina oba kiki as long as oli ku deportation center nebaga muinda kuli nyakuda wa mu Uganda abana 1300 vanyo government ne ministry nebapondoka nebakiriza abana bakomezebweo era nga munaku istaliza wala nyizo nokubanga lero batuse Baizu na kuwanga watu uzo wajia kutu kancha. But what I last knew, nti baba dewa mazo kuwanga bali confirmed. Abane wikumi bisatu, abade kudeportation center, ngabali mumbe rambi, ngabali nuopundi waka, kabagali kabagani. Obo chitengira. Bade, bakewelewe COVID, balabe chilele chinda. Kwa chino chifu ndeku kuwanda abono kubade kusuki ndo mungi, Saudi Arabia, na Uganda banji nyonyonyo, abona, aba si banji nyo abona na ye, bade Uganda yivali baitirifu, abatali clear. Abatali settled, emirimu nga gyakyankalana, abamu nga byabatabukako mu biyumba gye bali, abagagga bali baagala basobyako, abagagga bali batusako obuvune, ne basalawo badduke, ne bagenda ku streets paka ne bakwata ne basa ku deportation centers ezo, ne bakunganyiza. Finally, nga gavumenti enegama mudde wamwe temugezaayo mukola ki, ne musigala wano, era oluvannyuma, abanayuganda bano ennyonyi eteekeddwa okuba nga either Etihad oba yonna. Jibaba wade, egini nino kuwanga mateke pafuga okubaza wano. Awatali gama tu wamugule tiketi, wamugule chini, wamugule chini. Government ya Saudi yonewe kozeko, esoro kuwanga bana wano wade waka, ngevako hii mwusi yawe, okubanga wata ya kubanga bana manji, baba diba wana wana. Chinono, chiruji, edia ababana wako meze duao, na HFR ni chivi, edia kuwanga njeno. Because, chiba chila gogu, ogugai hafu, owechikecha waguru, Achiba chila gogo unseriousness, uguli mwakule mbeze bafe, ukubanga tebafayo kubantu. Because government yen send a ridiculous grant, abantu mbakamba kutikile munyonyi, mbakumeleze usagara kumanya. Abantu mbagara uo. Chiba chitegezo, okozo mkayalo, mungi nyonyonyo, uwa chitegira. Ezisa basa jabazungu wabona warabu, nisi nteke teke vrunji, nisi ngeni yafa Afrika. Uwa chitegira, nteke teke vrunji, they know what they are dealing with. Weba government tetubagara wanuafe, baba chimininga, baba tebategeza chimu tebakuitaga. Boda mkusaga, bonga ba taking actions. In fact, tibali ba roo na tawashito gila. So, finally, that is the case. Nsiwe tiyo bweri. Katusabe, abana bano, babenga bali safe and sound. Babenga bako umeze wawo, wako umeze duwao. Adewe mtu uka mtu kile mkarantini. Muna vike niti mui ambigwa. Muna vike niti mkula chidako. So, abasiga ite mkula kajanja. Na waga ya wocha kola. Wocha ino mkiso kola. Ini kampala sibirungi nyo. Emini mjiwe deo, abatu basi muka. Business sitambula, esinga zigadeo, ezimbe zijana kuda. Mpia zili mkugulao, nebi rangabo vimanyi nsiwa ino kubanga wetu kwekorachi, buwe wangala. So, that is the situation we are moving in. Bumtu vula, bumtu utambula. Nze wa somane, mwebile kwanga mtu gubelida. Atusi nzila kuyugana na lifestyle kubanga tukutusako. Bulicho ino kubanga umanya.